Okay, good morning, good evening, good afternoon, depending on when and where you're catching us from. My name is Musoga Eclipse, Tulikugaga Mail TV, to our Susan. Every single time, to our nyok, making sure and you get the information that you missed. Gwariye yu musize weru na waliwa ne Uganda na ingati wasobola kubanga wetu kila in the priest no manya church tufu echipa chigenda maso tugenda kuwa tutunulida stories ezigenze maso but mainly today we're going to be focusing on Uncle Amfre Mayanja erango no ye mugenzi right now omuchaji ono yafa ku Saturday kumacha enye nyojukira nti olwokutantu alina yo show ya Davido. There is a developing story concerning Davido and his concert yali mu Kenya atugenda kuba tujigenda mu masa au nga tumaliriza ibintu bya Amfre Mayanja tujja kuba tuogera ku olutalo olugenda maso mu Nigeria between abayimbi abasatu abamanyi kati mu Nigeria, that is to say Wizkid, Starboy, Davido, and of course the one and only Burna Boy. Ladies and gentlemen, nona kulwali wa mukaga ku machando zanze nali ku TV wanonga nkola ku UBC Horizon Vibe. Netufuna maulire agali ya mabinyo kusazalinga bilezo kumacha ndi muganda Dr. Jose Chameleon omukulu gwe baita Amfre Mayanja yali amazo kuva mu bulamu obwenseno. Amfre Mayanja jukira anti family ene yaba Mayanja family mwa bo Luganda banji eranga tebali abo bokabo manyi mu kamera basinga mumanyi Pius Mayanja Palaso mumanyi Wizo Manizo mumanyi mwana mulenzi gwe baita mumanyi ne Amfre Mayanja mbadde mumanyi olwokuba nti abadde ya connectinga nnyo na abayimbi. Amfre Mayanja yafa olunaku lw'omukaaga kumakya ku ssaawa zaalinga bbiri we kyabeera confirmed era olwamaliriza show yange oba olwamaliriza show wano ku Horizon Vibe navuga butereevu ne ngenda wali eri ekitiko saidi za wali ekitiko awali amakaga Amfre Mayanja era nga wano twasobola okuba nti twogerako ne maama n'atuwa ku bigambo ebituufu n'atubuulira maama yatubuulira ku nsonga ez'enjawulo ku Amfre obulwadde bumulumidde bbanga ki ebintu ebyenjawulo ebyo ne tubimanya olunaku olwokusatu olunaku lwali lwa mukaaga olunaku olwe Sunday tewaali kyaliwo yali Easter naye twalaba ku bantu ab'enjawulo baserebu ab'enjawulo nga bagenda okuba nti balirisaako famire eno abamu ku abo mwalimu omukulu Big Size Bebe Kulu era kambaweeko video katono nnyo Bebe Kulu ng'agenda ku lumba olwo we tukomawo nyongero and gentlemen, video yolabye ya mukulu Big Size Bebe Kulu yali awenyera ng'agenze wali eri mulumbe olwa Amfre Mayanja ajukira nti eno family bakyalibe banji abalimu nayo okusingira ddala Dr. Jose Chameleon gwe yalinkinga naye nnyo mu ggwanga lya Kenya. Abantu bayogera ebigambo bingi lwaki Bebe Kulu yagenze ate n'agenda n'abantu batono nnyo Bobi Wine n'agenda n'agenda n'eggaali nene nnyo of which I think ekintu ky'okuzika tekibeerako ani asinze okujja n'abantu bangi but mainly
kibeerako kibeera ku muntu nkubagiza ye gy'aba ayagadde okuba nti akubagiza omuntu ali mu mbeera embi. Mayinira ebintu bino tebibeera nnyo ku ani asinza oleeta eggaali ani omanyi kati eggaali zaasusse mu Kampala. Everyone thinks okubaawo wakabi olina okuba ng'otambula n'eggana ly'abantu, which is not the case. Most of the times in this situation is tuba tutunuulira omuntu asobodde okuba nti abeererawo banne mu mbeera embi. Naye era omukulembeze wa National Unity Platform, that is a NUP, Robert Kyagulanyi Ssentamu yaliyo nnyo, Bobi Wine n'abantu abalala ab'enjawulo. Twalabako Dirisa Musuuza, Eddie Kenzo, that is a president, Uganda National Musicians Federation, naye yaliyo nnyo ku making sure nti akubagiza famire y'aba Mayanja. Era bamu tebaasobola kwogera ku lw'embeera eyaliyo. Waliwo TikToker gwe bayita Sefuko yavaayo n'ayogera ebigambo ebitakwatagana ku mwannyina w'omugenzi, mwannyina w'omugenzi Nabukeera. Era ng'ono ye mwannyina wa bakamiliyoni yeka omu gwe bayina mu famire. Yamwogerako ebigambo bingi, n'amuyita ebigambo ebisobola yayisa mu kamwa kange olw'okuba yali yeenoonyeza views. We twava eyo enkeera ndowooza lwali lunaku lwakubiri twagenda wali eri mu chaachi. Twagenda mu chaachi ne tusabira omwoyo gw'omugenzi. Emikolo mingi egyakolebwa baserebu bangi abaaliyo, including Juliana Kanyomozi, abantu bangi abaaliyo nnyo nnyo mu kuziika. Dr. Jose Chameleon yayogerako eri eggwanga mu chaachi n'abannyonnyola omukwano gw'abadde alina ne muganda we. Era katuwulire Dr. Jose Chameleon ebigambo bye n'ebigambo basically katuwulire ebigambo bya Dr. Jose Chameleon byayogera ku muganda we. Muganda we yaliko omuyimbi n'akita n'akimulekera. Katuwulire Chameleon katono nnyo tukomewo. Mama,
Okay, mukulike yonyo, that is a Dr. Joseph Mayanja, Jose Chameleon, ngageza koku wabakabwe, wali eri mu church, jetwali, njagala nkutwale butelevu, tugenderedde ddala mpaka olunaku olwa yesterday, twabadde mu kuziika, ekagga kagga kiri ku Mityana Road, atenga kalangalo sikago manye kagga gye baziika Moses Radio, so mbadde mbimikisinze. Ekalangalo Mityana Road, era nga twaviiriddeko Mityana Road, abantu ab'enjawulo baabaddeyo baziikiddeko abamayanja family, including Spice Diana, ngabola bambifana nyao, Spice Diana yoyo ne manager Roger, ngabagenzo kumanti bazikirako mwana mulenzi, gwe bayita Jose Chameleon, abasinga bagenze zikirako Chameleon, ifana ne byola baye mukulu Bebe Cool, ne mukyala we Zuena, ngabagenzo kumanti bazikirako, ngabagenzo kumanti basendinga offer from Mayanja, ngabazikirako chaliwa we Dr. Jose Chameleon. Bebe Cool, waliwo liste ya fulumye ngeraga abawadde ya mabugo batujogereko. Anyways, kokola baka video kamwana mle oyogola bawo mu kifananyi ye mwana mlenzi King Saha. Naye abadde yagenze okuba nti azikirako bamayanja family, tugende maso producer mpaka bifananyi ebirala awo Huntington Bujingo. Thank you so much. Abantu abola ababona basobodde okuba nti bagenda Zahara Toto, mwe bali kuba Fefe Busi, mwe bali kubayo nnyo. Bobe nyini bamayanja family babadde yo. That is a wisdom manizo nga agezako kubanti ali mulumbe oyo bamuyita mwana mlenzi Pius Mayanja Palaso yabaddeyo nnyo Carol Nantongo Nina Rosa ate yakabye nnyo chensuso mulumbe runo so baserebu mwena basobodde kubanti mugenda ne muzikirako bamayanja family muganda wabwe Humphrey Mayanja atenga yabaddo mukulu mu family kyabadde kirungi nnyo kyamanyi waliwo ebigambo ebyayogeddwa tata nga nakuwadde yagambye I'm becoming weak now over these loss of my children. The first to die was AK-47, my last born child. I'm now the older. I don't know who is next. I don't know what is happening. Yagambye nti tandise okuwulira okuba nti anafuwa. Yasoko kumufaako yali mwana we AK-47 era nga ono yafa 2015 era nga naye bamuziika kalangaalo eyaddizeeko okufa ye last born we tamanyi ani addako tamanyi kiki kiddako naye ye yasaba nga Mukama Katonda afe asooke abaana be abeere nti asobola okuba nti alabirira abaana be naye ekimukube nkikwe nti ate abakulu be basooka abato okufa so mukulu Gerald Mayanja ebintu webityo webimusobedde mpola mpola mu bifaananyi ebyo byolaba biva wali eri kulumbe mpola mpola mu bantu abasobodde okuba nti baziikirako bamayanja family. Ladies and gentlemen, tuli ku Gamel TV powered by Zuena Cakes and of course Diko omukyala gwe bayita nga tuvudde mu kuziika tusaba omugenzi Mukama Katonda amuwe ekiwumulo ekyemirembe naye nga era tunakuwalira wamu nnyo ne baganda baffe bamayanja family tunakuwalira wamu nnyo ne baganda baffe bamayanja family njagala okwebaza mwenna abasobodde okuba nti mutambula olwo olugendo lwabadde luwanvu naye oba asobodde okutambula n'ogende ekalangaalo baziikisaako weebale nnyo weebalire ddala Mukama akuddizeewo ky'osinga okuba nti oyagala nga tweyongeddeyo mwana muwala oba omukyala maama. That is a Zuena Kirema. Unakula yesterday about the birthday. The basobode kuba yuna celebration is orenso nganti. Unakula yesterday abadde ino kuba nti agenda okuziikirako bamayanja family. Njagala okujukiza nti Zuena nogola but she is a mother of 5. Abaana bo, bebo, baana bawererako ddala baana bataano. Naye omukyala omulaba akyali mbooka akyali muggo tanyenyezebwa yoyo mami Zuena Kirema era ng'ono wandyebuza lwaki tumwogerako ye mukyala w'omuyimbi Big Size Bebe Cool ate nga ye mukama wange mpola mpola otukwagala nnyo mami Zuena Mukama Katonda akuwe ky'osinga okwagala. Zuena yagenze ku Facebook page ye n'ateekayo posting ezaako ogifuna wano mbere nga njikusomera mpola mpola omanye naye ng'ebifaananyi ebyo by'olaba bye by'omukyala Zuena Kirema era ng'ono ye mukyala w'omukulu Big Size Bebe Cool. Ku baana baalina kuliko omwana gwe bayita Diane, kuliko Biata Sali, kuliko gwe bayita Alpha Sali n'abalala bangi nnyo abaana ba Zuena Kirema era nga muzimu ku interview ze tumulabyemuko nga akola agezaako nnyo gamba nti abaana bonna ye tayina gw'asosola abaana bonna baana be including Alan Hendrick Sali era ng'ono ye first born w'omukulu Big Size Bebe Cool so agala okuba nti
tukuyoza yoza mami Zuena okubanti watu se kumia kejo mukama Katonda akuongera okuwa byo singo okubanti oyagala akuwe empeera oyongera okufuna omutima omulungi ogwo oyongera okubanti ogufunamu ekisingira ddala Katonda akuwe kyowulira nti kyosinga okubanti oyagala oyo ye mukyala w'omukulu Big Size Bebe Cool mami Zuena Kirema TikToker gwe bayita Sefu kagenda kubanti asibwa era genafunyeko galaga nti oleda alimukomera bangambye bamuditaininze already alina ebigambo byavaayo n'ayogera emabegaawo ku mwana mulenzi ku famire ya mwana mulenzi Dr. Jose Chameleon era ng'ono agamba tebalina kye bamugamba yawomula nnyo olw'okuba nti basobola okuba nti babagaana okuba nti balikodinga nga ba TikToker naye nga bo baali bagendera ddala paka munda muli okuba nti balikodinga abantu nga bakaba which is bad ebintu bingi ebibadde bitrendinga ku mufo oyo okusingira ddala bamawulire babadde nnyo nga baboogerako nnyo simanyi mwakoze eki but what we going to do tugenda kuba tukolayo program ne muganda wange mu Sudan ku nsonga eyo tunyonyole ani mukyamu ani mutuufu abamawulire bavumiddwa nnyo baboleddwa nnyo bamanyiddwa nnyo tugenda kuba twogera ku nsonga eyo tumanye kituufu ki abamawulire kituufu baali bakyamu oba baali batuufu rapper Fikfa Mike King Kong agenda kubanga featuring ku album ya mwana mulenzi gwe bayita Rick Laws yavaye mabega ona sharing anagamba nti agenda kuba akola album egenda okubeera ko ba rapper ba Africa bonna abasinga eranga muno muna Uganda agenda okuba nti abeera ku zino bamuyita King Kong Fikfa Mike eranga ono yasobola okuba nti ekintu kino akifuna through his management egezaako mpushinga but then I believe Fikfa Mike King Kong is one of those talented artists in Uganda so chona chechiri chimugwana era tusaba mukama Katonda ayongera okuba nti amuteramu obwangu era mukama Katonda ayongera okuba nti amwanguwiza ensonga afune kyasinga okuba nti ayagala tuli powered by Cleberson where UG tuli powered by Zuena Cakes at the same time tuli powered by Prize Property Consults gwagala okuba nti olanga naffe kube namba 0702954776 agala okuba nti osobola okuba nti olanga naffe kube namba 0702954776 bampita musoga eclipse tuli ku Gagamel TV era nga angezaako okuba stories ezitambula stories engendo okomawo nazo next time I think very today soon I'm trying to look for a girl. She's a content creator. Bamuita Njiri. Yabadde ku stage Kenya. One of the most trending person right now in Kenya. Yabadde ku stage nabako engeri gye yanyenyeza amazina namaliriza nga agenze n'omuyimbi backstage. Era ebyabadde backstage omuwala oyo njagala ye kenyini abitubulire mu interview ayenga sinasobola kuba nti mufuna muweereza messages ku all our social media angles bamuita Kiberu Njeri. Yadde ne guy nga bazi n'amazina naye ng'ebintu gye byaggweredde si walungi according to her in an interview yategeezezza nti bwekyavuddeyo kyakomyawo tewali kyabadde backstage but people think we bavuddawo ne bagenda backstage omukulu yeeyagadde tombuuza bingi oli muntu mukulu manyi muddaawo ne mubuuza ebibuuzo mbu kati yeeyagadde atya Shira Gashumba yagudde mu bintu saawa zino ye new CEO wa Next Olira manyi waliwo ebintu ebyo NRG Radio airanga eno eri wano just opposite us eranga kati ye CEO osanga Shira Gashumba saa zino osobola omuyita hi madam CEO are you okay nomuwa ipapula byo tomanya nomuwa ipapula byo tomanya asobola okuba nti abeerako wakuteeka mwana muwala gwe bayita Shira Gashumba new CEO wa gye bayita NRG Radio bano balina branches ez'enjawulo waliwo olutambula nti DJ Roger ne Mass Professional bagenda kuba nga batwalibwa e South Africa okuba nti bakola ku TV emu jukira nti TV zino zirina opportunities ze zigaba so bwobanga olinawe wotuusenga ekintu ekikola bulungi abantu bakulaba muganda wange waliwo kyendabye wano n'enguzi gwamu n'amaanyi bino byonna bintu bya muntu omu bannange ki ekigenda mu maaso kansoke bannaye kamba sibulire wano nsoke ndabe kyendabye ku simu kuwaye n'akibalaga mujja kunkyawira ddala naye nga tubaagala nnyo twongera ogamba nti rest in peace that is Mayanja that is Humphrey Mayanja of the Mayanja family mukama akwekyo singa okwagala like I said when I come back to in a story ya Davido mu Kenya Fool's Day waliwo kampani yakola eggulire ng'eraga nti Davido baamu arrestinze n'enjaga mu Kenya
Davido agenda kuba nti asiba kampani eno naga nti mujja zanyira ku brandi yange nga mwe kwa sambu fuluzide fe wafe Nigeria tetujimanyi so kampani eyo eya publishing zeguli leryo nti Davido baamukutene njaga mu Kenya mu private jet ye egenda kubanga esuwingibwa ebimu kwe bibyengendo koma ona byo mu program enadda ko bampita musoga Eclipse Peace and Love.